Mukama yebaziwe bantu ba Katonda balungi mbabuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu era banaye ne mbeebaza okwagala ennyo Katonda n'okulondawo Katonda mu bintu byonna ne musalawo ne mulonda Katonda ne muteeka mitima gyammwe ate ne musalawo ne mwagala ebya Katonda kubanga ebintu bingi ku nsi kuno ebibuzaabuza bitwale amaaso gaffe n'emitima gyaffe tuve Katonda. Bantu ba Katonda balungi njagala babuulira nti ife abasazeewo tunoonye Kristo tumwagale era tumutegeere ffe tulonze ekintu ekisinga okuba eky'omuwendo mu nsi yonna ku mulembe gwaffe guno kubanga ebintu bingi ebigenda okubaawo Mukama Katonda era nga bwe nayogerako mu kaodi akala yali yandaga emyaka mingi emabega nga kitaffe yagamba omwana we ajanone ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro ng'era bamalayika bonna balinze bamutunuulidde omwana wa Katonda abawa ebiragiro naye ye ng'alinzeeko kitaffe nga mugamba genda none ekkanisa yo naye nga ye agamba tulindeko waliwo abagenda okwenenya tulindeko waliwo abagenda okukomawo tulindeko waliwo abali mu kibiina bagenda kwenenya bantu ba Katonda balungi kwolwo Mukama watu weyakindaga era ne kaodi akalala vidiyo endala ne njogerako ku rapture naye nga Mukama weyagindaga naye ate Mukama yazzeemu n'andaga ekintu ekirala olunaku olukedde olunaku olwaleero era Mukama wandaze kyandaze bannaye mpulidde omutima gwange nga omutima gwange gukubye ennyo ne mpulira nga ndaba entiisa ey'amaanyi ne mpulira nga mpulira ensingi saasidde Mukama andaze olutalo sematalo World War 3 Mukama andaze sematalo engeri gy'agenda okutandika Third World War bannaye ekituufu ajja kubaayo Mukama andaze ng'olutalo olwo Third World War oba gwe tuyinza okuyita sematalo owookusatu agenda kutandika n'okufa okw'omukulembeze omu mu mawanga ag'amaanyi abantu ge bamanyi nti ge gakulira ensi omukulembeze oyo okufa kwe kwe kugenda okuvaako olutalo kusinziira nze nga Mukama kyandaze ng'okufa kwe we wagenda okuva olutalo olugenda okusaasaana ensi yonna Mukama andaze amawanga nga Russia ne Turkey nga gali sayidi emu n'amawanga amalala g'abasiraamu nga gaagala kukosa olwo olutalo bali abalala banafwe gaga basiraamu gayimukiraawo gafuga ensi Mukama n'andaga n'ensi ey'Amerika n'ensi endala ne Israeli nga ziri ku ludda lumu n'ennatu ne China nga ali ku ludda luli olwa Russia ne balwana ne wabeerawo olutalo olw'amaanyi ne lubuna ensi yonna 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 ne bakosa ebyokulwanyisa ensi byetaloozangako ne bakosa okulwana ne kuba kw'amaanyi nendaba nga sitaani gyali ng'ajaguza nga dimoni sanyuka nga bantu bangi bafa nga tebeenenyezza naye nga Mukama waffe waali nga si musanyufu kubanga ye sitaani ayagala abantu bangi baffe kuba sitaani yakoze kinene nnyo okuwa abakulembeze amagezi ne bannasayansi ag'okukola ebyokulwanyisa kuba ayagala okubba okutta n'okuzikiriza ayagala atwale emmeme nnyingi mu muliro bannaye olutalo luno ndulabye nga lugenda mu maaso ng'abantu bangi bafa ng'abantu bangi bafa abazimba ebibuga wansi underground cities nga tebibayambye abazimba abantu okwekweka byonna byonna nga tebyakola nga tebirina gwe baddukirayo abalala tebafuna na budde kuddukirayo nga olutalo lwagenda okutandika tebafuna budde kudduka bagenda ebibuga bye bazimba underground cities tebyabayambako wadde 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 tebyabayambako wadde bangi bonna baafa bantu ba Katonda abalungi Mukama kyandaze kuli kwalinga olaba ife bira byalimu nga olaba nga genocide abalanga betaboka abamawanga mangi nga gamanyi gagenda kumalawo ensi enjavu batwale ebyobugagga ne bakosa olutalo ne batandika okutta abasalumanya ab'ensi zitalina maanyi zitalina byakulwanyisa by'amaanyi bo ne batandika zikuba nga bagala kutwala amataka gaabwe nga bakosa olutalo Mukama n'andaga ensi endala nga abasirikale beekyuse bali mu kwetta bokka bokka kati ng'abantu balinga abalimu emizimu nga gye babatumya ate si be batta
nga baduka kuwamba ensi entono ezitalina maanyi nga bazikuba basaanyeewo batwale ensi ezo batwale ettaka eri lyonna lyonna nga baagala zimalawo obumazi bonna ng'ebigendererwa by'olutalo byakyuse dda. Bantu ba Katonda, olutalo lubadde lw'amaanyi ensi zonna n'abalooza nti baali mu ntalo bonna nga balabulabi nga babakuba omuliro nga gwaka wonna omukka nga gwaka ogwa bulaka gukute kubire ku nsi zonna era olutalo ne lweyongera nnyo. Abakulembeze bangi ne bejjusa lwaki bagenda mu lutalo olwo nga balaba okufa kuyitiridde okusinga kye baasuubira nga ali mu lutalo n'atali mu lutalo bonna nga bafa. Era Mukama n'andaga ng'olutalo olunyiitidde nnyo ng'abantu bafanga ensi kati nga tezikyamanyi oba ani gwe tukuba bo nga bakuba bukubi buli direction nga tebakyaliko omutukuba gundi oba gundi kubanga nabo bafuna obulumbaganyi okuva mu direction zonna. Olutalo we lweyongera nnyo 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 nga lw'amaanyi ne ndaba Mukama Katonda n'asindika spiritual being okuva mu ggulu. Spiritual being n'ejjanga eyak'omuliro ng'eringa ejjinja eddene ng'eyak'omuliro. Naye bwe yajja bannassaansi ne bagiraba naye tebaalabula nsi kuba kaseera ako ebyempuliziganya byali bikyakola tebaalabula nsi. Naye spiritual being Mukama yali agiweereza asirisa olutalo ng'olutalo abantu bali mu kuggwaawo sitaani ng'ali mu kumalawo ensi olw'obusungu ne hate gye yateeka mu mitima gy'abantu bangi. Spiritual being n'ejjanga ejjinja eddene ery'omuliro bannassaansi ne bo balooza nti jjinja livudde waggulu naye nga Mukama aweereza spiritual being kutaasa lutalo. Spiritual being eyo weyajja n'egwa ku nsi n'evaamu ebbugumu ery'amaanyi omuliro gw'amaanyi. Bwe yagwa ku nsi ensi buli kintu kye tumanyi ettaka amazzi enjazi ne kivaamu amaloboozi ne wabeerawo earthquake ow'amaanyi mu nsi yonna ne wabeerawo tsunami ne wabeerawo tornadoes ne wabeerawo floods buli kimu ettaka ne liyiika ensozi ne zikyuka bwe babadde bamanyi ensozi zonna ezisinga ne zivaawo emigga ne zikyuka ne zikwata makubo malala ng'abantu tebakyayinza kutegeera na bitundu bye balimu kuba baalabiranga ku ezo ensozi n'emigga n'ebiwonvu ne bategeera nti wano tuliwe wati byonna byonna ne bikyuka ku nsi ne kuba omuliro gw'amaanyi abantu bangi ne bafa abasirikale ne bejjusa okutandika entalo abakulembeze ne bejjusa okutandika entalo kubanga ate eyo spiritual being yajja yaleeta okufa kw'amaanyi n'obulumi ku nsi abantu ne balabanga ne balowooza mbu ensi yebakyukidde ng'ettaka liika amazzi ne gavaayo mu nnyanja mu ocean ne gajja ne gatta abantu abo abeekweka mu bibuga bye baazimba wansi amazzi ne gabasangayo ne gabatta. Eyo spiritual being yajja ku nsi ensi yakwata ekizikizo okumala ennaku ssatu ng'ensi yeefukula bw'eti ttaka liva wansi lidda waggulu ensozi ne zivaamu omuliro amayinja ensi yonna gayanja ng'ensi tekyalinga bwe yali ennyanja bwe yeesaliza ne bikyuka emigga bina ne bikyuka buli kimu ne kikyuka buli kimu abantu bangi ne bafa mu bungi abantu bangi kyatwala ennaku ssatu ng'ensi yonna ekuta ekizikiza naye ng'emisana n'ekiro amazzi eno gayiika eno ensozi zivaamu omuliro eno enjazi amayinja gayiika awalebiranga bikutta omuliro gw'amaanyi abantu ne bafa nnyo we waayiteeza ennaku ssatu ne wajjawo okusiriikirira era abantu bonna ne bategeera nti mutuufu kino Katonda yakikoze era ekyo we kyaggwa buli muntu gye yali eyalina akakwate mu meeting yatandika olutalo ne bejjusa okutandika olutalo kuba baali tebamanyi nti ensi egenda kugwawo bwetu era tewaali muwanguzi ng'olutalo luwedde tewali yali avaayo n'agamba nze nawangula kubanga okufa kwali kungi nnyo nga tebakyayinza na kumanya mbu eno ensi yabadde eyita wano eno ensi yabadde eyita wano kuba ebintu bingi byakyuka ennyanja ne zikyuka ensozi ne zikyuka nga tebajjukira nga tewakyali byampuliziganya abantu nga batono nnyo n'abantu abasigaddewo nga bazzeeyo ku mbeera eri embi esembayo tewali byampuliziganya tewali nguudo tewali masannyalaze tewali ki tebalina mmere nga buli omu waali atunula butunuzi oba waliwo akantu akayitawo oba kugamba woba n'ekintu kyonna ekiri oba kimera nga kwoyiyo ofuna ekyokulya ng'embeera mbi endwadde nga buli wamu nga waliwo obulwadde tebawulira mawulire gava eri gadde eno nga buli omu yejjusa okutandika olutalo olwo era ezo ennaku essatu ezaggwaako Mukama n'andaga emyaka 7 egy'okubonaabona ne gitandika
the 7 years of tribulation. Naye buli muntu yategera nti Katonda alaza amaanyi ge kubanga eyo spiritual being wejja ku nsi. Byonna byonna ebibaali bakukosa ebyokulwanyisa baalaba nga tebikyayinza kukola kujinje bo baalaba ng'ejjinja erijja ku nsi. Naye yali spiritual being Mukama yagiweereza okuyimiriza olutalo kuba okufa kwali kungi nnyo ku nsi. Bantu ba Katonda abalungi, Mukama yandaga abo bokka abalina enkolagana ne Katonda be baasobola okuba abakakamu abataatya. Naye abantu abalala bonna baatya ne balekeraawo okulowooza. Mukama yandaga abantu nga tebakyalowoozanga okutya, nga tebakyasobola kulowooza ki kye tukola, ki kye tuzzaako, nga ne batunula we bati nga tebategeera, ng'abantu bawunze, ng'okufa kungi nnyo. Naye Mukama yandaga abo bokka abalina enkolagana naye be baali nga buli omu gye yeekwesa balina enkolagana ne Katonda. Katonda ayogera nabo n'okusinga bwe kyali, Mukama n'abawa obukuumi. Bino byonna ebyali nga ku nsi, ensi, amayinja, ensozi, amazzi, byalabanga abantu ba Katonda era abalina enkolagana era byayitanga bbali. Mukama n'andaganga olutalo nga wazze wakalembereze, naye nga buli omu waali ng'awa obujulizi Katonda ye we yabadde, ng'alabira ddala yabadde Katonda eyabawonyezza. Bantu ba Katonda balungi, tunonye Katonda n'omutima gwaffe gwonna. Mukama yandaganga olutalo nga terunatuuka, sematalo ow'okusatu nga tanatuuka, ensolo zatandika okweyisa mu ngeri abantu gye batategeera. Buli nsolo zonna we zaali zatandika, ezimu zadduka ku byalo, endala ne zitandika okudduka, ne beebuuza ensolo zibadde ki? Zaali ziranga lutalo nga lusembedde. Mukama yandaga enkoko zaddukanga, ente ne zidduka, embuzi ne zidduka nga baziragira gende, nozo zidduka zigenda walala. Zaamala ebbanga nga buli bisolo we biri nga bidduka emisinde ng'abantu tebamanyi kibadde ku bisolo, naye nga kumbe ng'olutalo lutuuse. Bantu ba Katonda balungi, tunoonye Mukama n'omutima gwaffe gwonna n'emmeme yaffe yonna. Mukama n'andaga omusajja oyo w'ekibi n'ajja, omusajja oyo w'ekibi n'ajja ng'agamba abantu nti okwewonya okuddamu okubeera mu ntalo basinze Katonda omu, babeere ne ssente emu, walemenga kuddawo okubeerawo olutalo ate olunaddamu okubeera we rutyo. Omusajja oyo n'ajja ne bamukkiriza era n'abonyaabonya nnyo abantu ba Katonda, n'ababonyaabonya nnyo. Mukama n'andaga eyo gundi rapture bwe yajjira, Mukama n'atwala abantu be naye n'asigazaawo abatono be yasigazaawo. Mukama yatwa rapture nalaba nga azze abantu bangi nga bakyuse nga ye yaliwo mu bo, ne bakola ebyamagero awo, abantu ne bakuba enduulu, ne bakola ebyamagero ebitaali bya bulijjo abantu be batalabangako. Naye tekyatwala bbanga ddene omusajja ow'ekibiina atandika, ne batandika okubanga abantu babanoonya bunoonya, ne baweera ebya Katonda, ne baweera amakanisa, ne baweera Bible, ne baweera nga n'eddiini zonna zonna nga tezikyaliwo, nga mulina kusinza oyo omu. Naye abaali batamusinza ne bafanga bamata, ne babasala emitwe, ne babafumite nga bakufumita mu lujjudde. Abantu ne baagala okwetta ne bigaana, abaweereza ba Mukama ne bigaana nga balaba obulamu bubasobera. Abantu ne bejjusa ebiseera bye baawulirizanga ekigambo kya Katonda eky'amazima, naye ng'abantu baawakananga. Bantu ba Katonda balungi, abantu banoonya abantu ba Katonda ne babatta, nga babanoonya bunoonya. Buli omu ng'olina okukkiriza osinze omusajja ow'ekibi, nga buli omu olina okukkiriza. Naye tekyatwala bbanga ddene, kyatwala myaka musanvu gy'okubonaabona, myaka musanvu gyokka gye gyatwala egy'okubonaabona. Era emyaka egyo musanvu we gyaggwaako ne wabaawo embeera eyajjawo, Mukama n'amalawo ensi eno. Ate Mukama n'andaga nti ekiseera ky'ebintu bino okutuuka kyatuuka dda, emyaka gyayitako dda, kuba Mukama andaze emabegako. Mukama yandaga era ndoza nga era nababuulira okuzaalibwa kwa Yesu Kristo, naye ku olwo yali tambulidde naku za mwezi, naye yandaze naku z'omwezi zennyini n'olunaku Yesu lwe baamuzaala, n'andaga enaku z'omwezi n'olunaku lwennyini lwe yafa, n'andaga enaku z'omwezi ebintu bino gye byali birina okuteekawo okutuukawo. N'aŋŋamba nti obudde bwayitako, era yaŋŋambye yawanga abantu ebirooto n'abalaga wagenda okubeerawo okunyakulu, wagenda okubeerawo enkyukakyuka. Yawanga abantu ebirooto, kituufu abantu bye baayogeranga ebirooto bye baafunanga bangi, ekiseera kyayitako dda.
ekiseera kyayitako dda ebintu ebino ebirina okutuukirawo. Yandaze nti buli kimu kyajjiranga mu kiseera kyakyo, okuzaalibwa kwe, okufa kwe ne bino byonna. Katonda yali yabikolera ekiseera, naye olw'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo ebintu bino n'abirwisa bibeewo, ng'ayagala abantu basobole okwenenya. Naye ng'emyaka 7 gy'okubonaabona tribulation, emyaka 3 n'ekitundu egyasembayo gye gyasinga okuba embi ennyo. Era Mukama yandaga olunaku lwe waaliwo rapture. Olunaku olwo lwennyininnyini lwaliwo rapture, Omwoyo Omutukuvu yava ku nsi n'ekisa kya Katonda ku nsi ne kubeera akavuyo akatabangako. Akavuyo akatabangako, abantu ne bejjusa obutawuliza bintu bya Katonda. Abantu ne bejjusa, ne bagala okufa, ne bagala amayinja gabagwire nga tegabagwira, ng'okubonaabona okuli ku nsi kw'amaanyi nnyo. Abo bokka abalina Katonda mu bo be balina essuubi, be balina obukuumi. Ate abantu baabanoonyanga waakiri beewogomeko, nabo babawulirize. Naye ng'Omwoyo Omutukuvu takyaliwo, ekisa tekiriiwo. Ate Katonda yali alesewo abantu batono nnyo bayambeko abo abalaba, nga babuulira ekigambo kya Katonda. Ne abantu Katonda byalekawo batono bali mu mwoyo, nga bakuze, nga Kristo yennyini yaliwo mu bo. Era abakulembeze b'amawanga baamanya nti Katonda yekka yayimiriza olwo lutalo. Era we lwaggwa ssematalo, bonna ne bejjusa. Abaali nga bakyali balamu bonna ne bejjusa. Buli musirikale yenyigira mu meeting olutalo lutandike, ne bejjusa nga balaba ensi bennyininnyini sitaani baakosezza okumalawo ensi. Bantu ba Katonda abalungi, abamu yinza okulira bino ne mulooza oba batutiisatiisa, naye eno ensi gye mulaba tegenda kubeera nga bw'eri. Era emyaka egisigaddeyo si mingi nnyo, kubanga ekiseera kyayitako dda. Amagezi g'enkuwa gwawuliriza, leka Kristo akule mu ggwe, yongera okulaga okwagala eri muliraanwo. Totunuulira nnyo byansi nkubuulira, totunuulira byansi bigenda kumalira mu bwereere. Noonya Katonda n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. Ekiseera tusigaza kitono, noonya Katonda n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. Ekiseera tusigaza kitono ddala, noonya Katonda n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. Mukama ndaze ng'ensi eno yonna yatuuka, ensi yonna n'eggwaawo olw'ekibi ky'abantu. Era Mukama ekyo yakikkiriza kibeewo olw'ekibi ky'abantu. Kati mwene ensi mu kuggwaawo, Katonda yali naye ng'ali mu kulaga obwenkanya bwe eri ensi, justice eri ensi n'ekibi, n'abantu abaayagadde ebintu by'ensi ne batayagala Katonda. Bantu ba Katonda abalungi, eno ensi gye mulaba tegenda kubeera nga bw'eri. Ensozi zigenda kutuuka zikyuke, ennyanja bwe tuzimanyi olw'enkyukakyuka, ensi negenda kubanga kane oba nkugambe ntya, buli kimu kyakyuka. Olusozi ne luvaawo, ettaka ne lyekyusakyusa liti, n'annyanja ne zikyuka, n'emigga n'ebiwonvu ebyali vale ne zivaawo. Abantu ne bafa, abayitirivu n'abayitirivu, abo abakosa amagezi gaabwe ne bazimba ebifo gye bali ekweka, tebyabayambako wadde nga bataddemu ssente ennyingi bafune gye beeku, tebyabayamba. Ne abo bokka abalina enkolagana ne Yesu Kristo bokka be bataatya, naye abalala baatya ne babeera nga nina okulowooza, tebakyasobola kulowooza olw'okutya. Abantu ne bejjusa obutawulira bintu bya Katonda. Banaetambulire mutuukirivu, tubeere mmeneme na buli muntu, tulage okwagala. Naye eno ensi tegenda kusigala nga bwe tugimanyi. Olutalo olujja kutandika n'okufa kw'omukulembeze mu mawanga ag'amaanyi. Kama abakuumi mwebale.